Greetings. Nze mukwano gw'omala okusema nda Ssematimba ndi London. Mikwano gyange Christmas njibaagaliza. Tingire munda wali waliwo be njagala obbawo aka surprise katono nnyo bwe kati. Era mbagaliza Christmas ennungi, mukama mulungi, mukama waffe yazaalibwa olunaku olwa Christmas. Katereze wano empewo nnyingi nga omukiraba naye tugunde tugume tujja bikola. Sing a song, the music seemed to come from afar.